Ekindi solo leo nsonga za VPN nadala mikono jange abali mu Saudi Arabia naye nga mbalanza kone chamuzo ekisinga bulungi nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wabenzikiriza ndala mbawoza panya mikono mukyebe alikoje mutusako engalo buli omuja sinziro kubera nga tehola ba VPN nakora leero nzize nensonga za VPN nadala mu mikono jange abali mu gwanga lya Saudi Arabia abamu mubera onga mwebuza ka VPN kyakakola eno nga tekyakolera bikaya weddeko nononya nononya nosulanga okukuta mukwano gwange bya VPN biveko ovi byesonyiwe kuba ebintu byatabuseemu VPN mu Saudi Arabia baziweze era nga mukwano gwange bakwatako nga ogikozesa ojja kusasula nga si akakadde nga kwotadde n'okusiba omwaka mulamba ekibonerezo olwo ekyo oluggwa bagenda kutikako n'ebintu bwe byonna bakomeho mu Uganda hantera bakubaninge obutadda mu ggwanga lya Saudi Arabia. Gwena mukwano gwange oba oyina VPN eyo wandibadde ng'ogijja mu masimu kuba essaawa eno tekyalina kyekuyamba just egenda kukuleetera mitawaana gya bwerere. Wulirizaako ka audio kano osobeko neko ekyo ekiwandiiko kye ŋŋenda okubeera nga ntadde ka audio yaako bw'oba ng'omanyi bulungi oluwalabu ojja kubeera nga okimanya oba nga tomanyi luwalabu ogenda kusoma ebyo ebigambo ebiriko kungulu era ojja kubeera nga okimanya naye ng'ensonga za VPN zakutta wansi ne waggulu nenyongera okusaasirako mikwano gyamuge abagula data data we Saudi wa bei data wa bei data wa bei nyongedde obakwatibwako bambi ennaku gwe nalina ka wifi ayine kusaba mukwano gwange okakozesa ebyamakulu obere ngate okaganyulwamu kitegedde kuba abaana bangi abali eyo nga yandibadde nga alina oluusi ebintu byakola oluusi ebintu byasoma naye nga talina wifi nga ye kwayo nagula data ate nga gwalina wifi ka wifi ako okazanyisiza buzanyisa naye nga ge mawulire ako mikwano katwongere okubeera nga tubasabirako oba binakyuka etteeka eryo ne baligyawo VPN ne bazizaako okusigala ne bazizaako ne ziddamu okukola Allah yasinga okumanya naye nga tubasaasidde ku mikwano gyaffe abali mu ggwanga erya Saudi Arabia. هذا في بي ان كثير مشكله الحين شرطه تشيك اي مكان تشيك امسك جوال حصل هذا في بي ان موجود موبايل بعدين 100,000 ريال واحد سنه سجن كلبوش شرطه تشيك الحين اي نفر اي نفر عمال سواق سعودي اجنبي كله نفر ديليت okay kaudi ya kumkano gange okawulidde bulungi nnyo kiwandiko kino kyafulumye ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi na ebiri kitegedde so muli eyo mukikintana mugambada VPN tezikyakola naye ng'ensonga mikwano zeezo nenyongera okujjukiza gwe mukwano gwange ayagala poloti tuli ku Masaka Road Kyengera Nabingo Maya Bodo paka kutoka mpije poloti tuzina mbei yona tandikira ddala ku milioni zisatu kisinzira kifo kikyobayagadde mbeera nga tamunange ononyako ku namba yange eyo erisire 3752491 nenyogala okujjukiza gwazimba munange ebintu ebikwatagana ne holding nzigi madirisa ate beera nga onkoonako kwezo enamba z'essimu nagamba ntukira ddala ku saiti yo nempima ndaba olujja olujja mulyango gwo ne tulema gutema oba ne tulema kubeera nga ate tukufunza ne tukuwa olujja olwo lwennyini olujja omulyango gwe bakukolera oba eddirisa